mwana wa nnyabo. That's why ba makeup artists bagobayo abantu mu bisenge. Nze bw'oba ompadde omulimu sikkirizaayo muntu. Njagala mugole wange oluusi kale ne metroni w'omuntu ng'omu gwasobola otumako. Njagala yaabo saagalayo muntu yenna. Abantu abasinga babadde baluyita lugezigezi. Si lugezigezi munnanga ate nze wemba ngenze okukola ne wemba ngenze kukola njala era nga mugole ampisemu kola njala. Era sikkirizaayo bantu. Njagala omugole banjajinge nga mmaliriza waka wange. Yes. Ekitegeeza we bakujajinga ng'omaze waakawo omugole naye n'acomplaining omuddizaayo ko you refund? Sikifunangako naye era bwe ndiba nkifunye era nja kumuddiza. Nsobola n'omuddiza zonna ze yampa because njagala nnyo omulimu gwange osinga ssente z'agenda okumpa. Yes. Pozi n'ekirala nze bwe mba ngenze ku mukolo okukola saagala muntu yenna mbw'ate ninamu ebiri gyange ninamu etaano gyange nkubako ka makeup wakiri nkolaako akasige n'omulimu gwange abantu bali babiri mugole metron ebiseera ebisinga benkolako bwe mba nzize beebo sikola ku maama sikola ku jjajja beebo ya bwente bwenkola emirimu gyange okujjako nga waŋŋambye nti n'abantu bange 15 ogenda kunkolako n'abantu bayi 15 kampani yaffe nnene tulinamu abakozi bangi tuba tujja kufuna abakozi abalala naye nze nga nze nkola ku bantu babiri sikwata ku muntu mulala bwe mala okukola ku ggwe bali bemba ndeese okusinziira ku program twalinawo abantu 15 then bali bakola ku bantu abaki abalala. Obudde buno Ryan Future ayina management ng'omuyimbi. Obudde buno Ryan Future ye manager wa Ryan. Ye managinga ate nga ye muyimbi. Ate nga ye muyimbi. Ebintu ebyo nga si byangu. Si byangu naye manager wange wenna nga wenywezezza nze wendi. Manager nga ayimiridde bulungi nga asazeewo nti kajje bakwatagane ne Ryan. Ryan talina buzibu. Abantu abasinga badduka mu management bagamba nti management zibateekako nnyo obukwakkulizo kyokka ate gwe tulaba oyita management. Management kisinziira management kijoyingidde era agreement ki ze mugendo sayininga. Kyekyo. Okay, osaawa zino Ryan Future music w'omulabawa mu myaka nga 3 maaso era nteekateeka sizozzaako omwaka guno 2025 tusuubireyo ka concert tusuubireyo ennyimba empya tusuubireyo videos masavu ki ekigenda maaso? Muganda wange Ryan Future njagala olabe ku Ryan Future nga si bigambo ng'olaba kuwaaka omwaka guno twagutandikiddewo nga gwakatandika nente oluyimba baluyita vulugu. Lugenda luta nomala oŋŋamba njagala nga tobikakasa ŋŋenda kutuga nze ku luno ageza nandozaako namala ate nanjabulira ŋŋenda muloga nkooya ebintu by'okunaaba engalo ne mala ate ne sirya ŋŋenda bakuba akati wabula omuntu aneekwanya wallaayo ogenda kwejjusa nkooye batesita ntobitandika nga tobisobole ntonsuubiza nga tobikole tonzigulira nga tonzigale nja kuba lumu omuntu olubale nkooye vulugu nkooye ebintu bya vulugu laavu ya vulugu. Juli olebaddeko mu laavu ya vulugu? Yo tetugendayo nnyo kubanga laavu ya vulugu omuntu ali eyayandyagadde okumanya Ryan ebintu bino by'oyimbako biraga nti love gy'obaddemu erabika ebadde so hard. Is it true? Nze nnyimbira abantu ate nnyimbira abakazi be bakyasinze okubeera mu mukwana abakazi be bakyasinze okukyayibwa abakazi be bakyasinze okukwanibwa. Lwaki bakyasinze okukyayibwa? Ababalaba bangi ate abakazi ne bye baagala bingi so gyensonga lwaki kiri bwe kityo. Waliwo omukazi gw'okaweereza. Nze kansooke mbawooninge ku lunazi gwamu agenda kuntegeera namala nkyawa ŋŋenda muyuzemba ye nenkuwa jalibu n'omala n'omyansa nja kugongobaza nja kukyamyakyamya ndayiraga akasooli mu ttaka ssebo okunzizaako ne ku bbeere lya nnyabo nzandya nadduka nkufuula kizzolo buno obusungu bwe mpulira bunva ku ntobo.
Layani olaba togenda tutiisatiisa nze nkubuulira laava ino bbaamu vulugu yagalagaana batabani ba Falaawo mwe musanga bawala ba Jezeberi mulowooza muli ba kitalo ke kali ke nagambye mu vaasi eno ku makyankeera mu kyalo kuseesaamu n'empewo z'abajjajjange tuteseemu ku lunansuula mu mukwana ate nanvaamu ndi wakusuula ddala ekyo nkikugambye lumu mpulira nkooyo okummanyira anobusungu kumanya obunyenyera nze gundi yammanya ne gundi yantegeera naba wankota naye bo bampamyera. Okay, obuyimba bulungi naye bwekubira nnyo eri ku kukyayibwa. Layani oyinza okuba soka otuweeyo tujje mu suspense otubuulire waliwo eyakukyawa omu babiri bwe busungu n'obuzibu buno bwendaba naye ne kano keggambye nti nze mbeera mu bakazi manyi obuzibu bwabwe munnange. ekitegeeza abakazi bano enakyo sensi bakyawa baakukyawa oba bannange omukulu Layani atabuse kakati njagala tuwuliziga like bwe mubeera ku mikolo eyo kategeze bakupangisiza ng'omuyimbi ne wabaawo omuntu omulala ajja muyimbi munno naye nga bamuleese omuyimbi oyo nga gwe gwe basoose okugamba nti gwosooka oba gwasembayo n'ayagala akufuule curtain raiser bajje muneneko kiwulikika kitya kyali kikubaddeko oba tekikubeerangako? Kiwulikika bubi era kyali kintuuseeko naye nze mpanya omulimu gwange ekitiibwa mu kuwa omulimu gwange ekitiibwa bingi bye tusanga mu kuyimba bingi ng'olina obigumiikiriza bingi naddala abayimbi abajja n'amagaali abo bakyasinze okuba ne problem. Layani baitha toyina gaali sinagyetaaga mulembe gwa gaali bajja kukuba engatto lipu engatto Ryan Future naye munywevu kitegeeza oyina eggaali naye waliwo omuyimbi atalina gaali kisinziira wa gye ŋŋenda eggaali ng'evaayo kisinziira wa gye ŋŋenda okukolera. Kambuuze Juli enkuba bweba yatonnye osobola okwambala engatto eziri open? Nedda oyambala closed. Webale nnyo. Ekitegeeza omanya nti eyo wayinza okubaayo eggaali n'ogamba kati nange kaŋŋendemu n'eyange. Bwe kibeera. Ne Katiko yafunye eggaali. Katiko yafunye eggaali. Katiko ate engatto yaayo. Nalabye yafunye abasajja abawanvu. Tolimba tomuwaayiriza kati. Kibi nnyo omumpi omuyita omumpi. Ogamba nti muwanvu. Weebale nnyo. N'omusanyusa n'okola. Kibawe essuubi nti waakiri osanga luliba. Tulina akavidiyo ke twalabye nga Ibra Kabadia omu ku ba security ba Fangoni bamuyisaamu empi nga bamukuba ku stage wali eggaali yabadde gwenga omuyimbi era awangalira mu bayimbi ababeera n'eggaali. This time around omuntu oyo Ibra Kabadia yenga ali ku security y'omukulu oyinza muwa magezi. Abasajja abo newe mbuuza ku Ryan Future. Ryan Future mumanyi nnyo okusinga abayimbi abo. Ntobe mwangu lwaki odduka ebibuuzo? Ryan Future mumanyi nnyo singa abasajja abo. Mumanyi. Ekitegeeza Ryan Future nange gwe mbadde mbuuza nti singa bukya ku makya ne basanga eggaali yo ku stage ne bagisalako oyinza kukola ki? Nze sina ggaali. Ryan Future alina security. Talina ggaali. Eggaali esukka mu bantu abasatu abana eyeba ggaali. Nze nina security. Sina ggaali. Naye security zino muzibeezaawo mutya muzimanaginga mutya okulaba nga mubasasula ne babeera contented n'oluddako n'omuyita najja? Nze nga bwe nagambye nti kisinziira wa gye ndaga. Waliwo omulimu gwenfuna nga tegunnetagisa genda na security. Ogendayo n'omuntu omu babiri
osegeera waliwo gy'oba ogenda naawe n'otyayo nga kikwetaagisa ofunayo abasajja bakakole nze ndaba ndi musajja munafu kye nnina ddoboozi lyange lyo ndyesiga